Yes, Fadi TV gyone mwasuze mutya, muli mutya. Ngenda kusaba subscribing gwe mupya ate nawe kusubscribinga ate ompere video eno ka like. Family ya Jakana Nadduli omugenzi bakyali maziga bambi. Ebifaananyi bikyatamba nnyo ku mikutu egya social media era nga kino kimu ku kifaananyi kye yali yeekubisiza n'obwana bwe obulala obuto. Bano bali bafuna byankatika munnaayi wuuyo awo yali ali bambi kubanga abagabira ebyenkatika. Munne Jakana Nadduli family bambi mpaka nakakati nakukkiriza nti bambi omuntu waabwe eyafudde era bano bambi essaawa zino bamujjukirira ku bifaananyi ebyo bye yali yeekubisa bye babadde balina bambi ebifaananyi bya Jakana Nadduli. Ebibuuzo byo bikyaliwo bingi ku nfa ye, ebibuuzo byo bikyaliwo biyitirivu ku nfa ya Jakana Nadduli naye nga ye omukyala bambi mpaka nakakati ali maziga. Abaana abato nabo bambi bali mu kutya olwa taata okuba nti nno yagenze. Si byangu naye nga ensi yo bwetyo bweba. Manyi Katonda yatuwa ate yatuggyako. Eno bagiyita Fadi TV UG nsonga za Jakana Nadduli, RIP Jakana. Naye nga bambi taata we ye akyali maziga mpaka nakakati. Muzeeyi Nadduli, muzeeyi Abudu Nadduli akyali mukulabika nga bambi ali mu maziga olw'omutabani okuba nga yagenze. Kyabadde tasuubira omwana ono gwabadde yasigaza yekka yekka, abalala bafiira mu lutalo naye ate ne gwe yabadde yasigaza nga kati k'ekibiriiti naye bambi bw'atyo bwe yafudde, naye bw'atyo bwe yafudde kuba bambi abadde amwenyumirizaamu nnyo kubanga gw'asibiddeko ennyo olukoba gw'abadde asibiddeko nnyo bambi era nga ye mwana bambi gw'awulira kugamba nga ye mwana gw'alinawo era ng'amwagala byansusso. Naye omwana bambi yakkakkanye afudde mu ngeri etategeerekeka bulungi naye nga abafamire bo mpaka nakakati bali mu maziga, tebakikkiriza nti omwana yafudde, tebakikkiriza nti Jakana Nadduli yafudde. Mpaka nakakati bali so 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 confused, bali so so emotional bambi embeera yaabwe si nnungi, abaana abato tebali bulungi. Ebifaananyi bitambatamba nnyo ku mikutu egya social media, batandise okuba nga babipositinga ku Facebook, bitambatambula empolampola. Nabo bagamba basazeewo okulabika nga babeera ku bifaananyi bye yali yeekubisiza kuba bamujjukiranga, kuba ebiseera ebisinga bamujjukira nnyo naddala bambi abaana be. Naye nga family buli bagezaako okumujjukira nga bajjako ku bifaananyi nga balaba ku bifaananyi bye, tewali kyakukola kuba kati yagenze, yagenze. Manyi kuno ku nsi omuntu kasita afa oyo aba agenze, okufa oyo aba agenze. At least ko singa azirika, bw'azirika omanya ajja kudda engu. Naye omuntu bw'afa ekyo namala okukiraba mu nsi muno, omuntu kasita afa, omuntu kasita afa oyo aba agenze, aba takyadda. Kasita omuteeka mu ntaana n'aziikwa kiba kiwedde. Musubscribinge, eno bagiyita Fadi TV. Nakasira Rosette nkutumiddeko, Nakiriri owa Catherine nkutumiddeko, bannayuganda abawangalira Saudi Arabia, abawangalira Qatar, abawangalira Jordan, abawangalira mu ggwanga lya Bahrain mbatumiddeko era mbagamba nti mwebale okuba nga mugyekumirako. Eno ye Fadi TV UG, likinga ate osubscribinge onyige ne kade. Kitalo nnyo ekya Jakana Nadduli nga bafamire bo bambi tebakikkiriza ddala n'abaana be abato bonna bali mu kutya. Mweraba.